عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم نقوم أمام رب العزة والجلال. عباد الله، اتقوا الله تعالى واشكروه على توفيقه عليكم من إكمال شهر الصيام، واسألوه أن يتقبل منكم ما قدمتموه فيه من الصيام والقيام، وأن يغفر لكم ما حصل منكم من تقصير وإجران. أبدوا الله ببتيبا ناسو سوكتين رزا الله سبحانه وتعالى نوكم قرميزا ناميرو مويو قانغنيت يامنتي الله سبحانه وتعالى تقريب انتو الله سبحانه وتعالى تويوالي بنتو الله سبحانه وتعالى ليتزيزا. يقول الله تبارك وتعالى الله توقي ذا متابج القرآن بسورة إبراهيم آية ياسة منيا الله قام بعض بالله من الشيطان الرجيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أبا فريزا بيبي تيوا الله تتكي ذاتي بيانجرا بياتوا أنغفا ردبي بيانجي نيوت سورا كبيرا أنغا تبي بادا نتبي مالا يو ليو لاري رونجا قادر تجيكا نيو كبيانجرا ببيني بيوكا إسوكي ردالا نعمة الحياة إشينجري تشوبولا مو وكبيرا تمكاسيرا كنوف يوتيشي عريبالا مو تشيبا زنيو الله سبحانه وتعالى ngamkasera kano twinebi tubibiri nyebi kuru isokera ddala kubera nga tukyali n'omukisa okukola emirimu emirungi twongereko egyo gyetubadde tubeere nga tusonyiwa. N'olwekyo omukisa ogwo tukyagulina tubeere nga twebaza Allah subhanahu wataala olw'ekyengerero kyatuwadde, kubanga bangi nnyo mu kaseera kano tebali naffe. Ekyengero ekyokubiri kwe kubeera nti twebaze Allah subhanahu wataala okutusobozesa okubeera nga tusiba omwezi gwa Ramadhani ne tubeera nga tugumazeeko, n'olwaleero ne tubeera nga tuli mu Idi okubeera nga tujaguza, nga Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti omusibe alina ensanyu kabiri. Olusanyuko olusooka kwe kubeera nga amazeeko okusiiba n'abeera nga asanyuka olw'okukola ibaada eyo. Ekyokubiri ate agenda kusanyuka mu maaso ga Allah subhanahu wataala, Allah nga amukwasa ebirabo bye. N'olwekyo obulamu bwe tulina tubeere nga twebaza Allah, twongere okukola emirimu emirungi ezisula minzaani zaffe, ate tubeere nga twenenya ebyebigenda nga biyitira. Allah subhanahu wataala bayogera ku kyengero ekyokusiiba, atugamba mu surati Bakara, baadha billahi mina sheitaani rajim, Allah agamba nti walitukminu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum walaallakum tashkurun. Allah agamba nti mubeere nga musiiba ennaku za Ramadhani zonna muzimaleyo, bwe munaabanga muzimazeeyo walitukabbiru llah mugulumize nnyo Allah olw'obusobozi obwabawadde, era mubeere nga mumwebaza olw'ekyengero ekyabawadde okubeera nga musiiba Ramadhani ne mugimalako. Abakuliza ab'ebitiibwa, Ramadhani yatusanze nga tulinga mu gurupu nga ssatu. Ramadhani waliwo abantu be yasanze nga bali muhsinuun, bakozi ba birungi. Ramadhani ne basanga ne babeera nga bongera ku birungi ebyo, Allah n'abeera nga era abongedde okubeera nga abongera rahma. Allah nga bw'atugamba nti inna rahmata llahi karibun min almuhsinin. Ate ne wabeerawo gurupu ey'abantu Ramadhani be yasanze nga balina amazambi ge bakola amatonotono, naye ne babeera nga basobodde okuyitiza istighfaru ne tauba mu mwezi guno gwa Ramadhani, Allah n'abeera nga abasonyiwa ne babeera nga bafunye maghfira olw'okuyitiza istighfaru eyo. Ne wabeerawo gurupu ey'okusatu abadde bakola amazambi amanene nga banyiiza nnyo Allah subhanahu wataala, era nga yali abawandiika mu bantu abagenda okuyingira omuliro. Naye olw'okubeera nti Ramadhani yazze ne babeera nga bakola tauba ne beenenya mu maaso ga Allah subhanahu wataala, Allah n'abajja mu lisiti eyo n'abeera nga abayingiza mu bantu abagenda okubeera nga bayingira ejjana. Naye mbakuutira abaddu ba Allah tuleme kubeera mu gurupu esembayo eyo, nga Nabbi Muhammad saa salama rumu yalinnya ekituuti n'alinnya eddaala erisooka n'agamba ekigambo nti amin, ate n'alinnya eryokubiri n'agamba amin, n'alinnya eryokusatu n'agamba amin. Basahaba ne bamubuuza lwaki ogamba amin, n'agamba Jibriil anzijidde n'ategeeza ebintu bino wammanga, n'agamba nti omuntu yenna Ramadhani kwenaasinkana
naberanga te yambisiza Ramadan yeyo okuberanga Allah musonyiwa nava munsi nafanga Allah tamsonyiye fa abadallah Allah muteke walanyone jana abereyo muliro nakibiri nangamba ati ngambe amin nange nengamba ati amin nakamba amin yokubiri bewo omuntu aina abazadde babiri obali nomu naberanga tabalabiridde tabakolede bulungi nava munsi nga abantu awo tebafuuse ensonga kubeera ngaomuntu oyo ayingira jjana Allah Jibuliru n'agamba nabbi nti omuntu oyo Allah abeere ng'amuteeka wala nnyo nejjana era Jibuliru n'agamba Muhammad saa sallama nti gamba amin era n'addamu n'agamba nti amin n'ensonga eyokusatu naabeera nga nabbi Muhammad saa sallama ategeeza nti Jibuliru yamugamba nti omuntu gwe wabasaalidde ku nabbi Muhammad saa sallama naberanga ye tamusaalidde era naberanga okusaalira nabbi tekufuusa ensonga kubeera ng'emuyingiza jjana nabeera mu nsi muno nga tasaalira nabbi Allah n'atuuka n'okubeera nti amugye mu nsi nga si y'ensonga emuyingiza jjana Jibuliru n'agamba nabbi nti gamba amin omuntu oyo abeere ng'abeera wala nnyo naki nejjana n'olwekyo kyenjagaddemu ekikulu nti Ramadhani yatusanze mu gurupu ezo naye kibi nnyo okubeera ng'obadde mu bantu abo Allah baatasobozesa kubeera nti Ramadhani eweddeko nga bali mu bantu abasonyiddwa nga nabbi Muhammad saa sallama bwe yagamba nti faman hurima khairaha fakad hurima omuntu yenna yenna abammiddwa ebirungi bya Ramadhani abammiddwa kinene nnyo. Shahru Ramadhan omwezi guno gwa Ramadhani gubadde gwa mikisa nga Allah emiryango z'ejjana zonna aziguddewo emiryango z'omuliro zonna azigaddewo shayatini zonna asibe n'ateekeramu n'ekiro kya Lailatul Qadiri n'ebirungi bingi n'ebitabalika naye omuntu okubeera ng'ebyo nabyo nabimuyiseeko n'abeera mu bantu abammiddwa nabbi kyeyagamba nti faman hurima khairaha fakad hurima kyovula bantu olunaku lwaleero leisa laid olwaleero embaga siyooyo asobodde okugulayo olugoye olupya asobodde okugula emmere n'agula ebyokunywa n'agula ekyokulya kya buli kala eyo embaga olwaleero siiyo embaga yaani innama laid mazima embaga olwaleero liman takabbala siyama yoyo Allah gwakkiriza okusiima kwe wa kiyama n'okuyimirira kw'abadde ayimirira ng'asaala tarawehe wa sadakati n'eswadaka z'abadde atoola n'emirimu emirala ng'okusoma Qur'ani n'emirala olwaleero eyo embaga yo niwankubadde nga tosobodde kufuna kyakulya niwankubadde nga toyambadde lugoye lupya naye kimanye nti olwaleero osuubira ebirabo bingi tunula emabega nti nabadde nsaala suubira olwaleero Allah akuwadde ebirabo manya nti mbadde nsibulula abasiibi manya nti olwaleero ozza okubeera ng'ofuna ebirabo obadde okola kiro na kiri manya nti olwaleero ozza okubeera ng'ofuna ebirabo lumu nabbi Muhammad saa sallama yabuulirira olunaku lwayinza bwe yamala n'akyusa enjogera ye n'agiza eri abakyala n'abeera nga bwe yagiza eri abakyala yabagamba ya maashara nisa tasaddakna nagamba abangemu abakyala mmwe mutole nnyo saddaaka fa inna aktharukunna khataba jahannam n'abagamba nti kubanga abantu abagenda okusinga okubeera enkuza omuliro bagenda kubeera bakyala fakalat imra'a omukyala omu yawulira ekigambo ekyo kyamukwatako nnyo yayimira mu makkati g'abakyala n'abeera ng'abuuza nti lima ya rasulallah lwaki fe abagenda okubeera okusinga nti fe enku z'omuliro lwaki ya rasulallah qaala nabbi yayogera ebigambo bino wammanga n'agamba nti li anna kunna tukfirna shakat kubanga mulopalopa nnyo mukompuleininga nnyo n'obuntu obutono watakfiruna lashira era mwerabira mangu enkolagana eri wakati wammwe ne babbaabammwe ebbanga lye mumaze nga muwangaala nabo n'olwekyo ekyo nabbi lwaki yakyogera yayagala kubeera ng'ajjukiza abakyala nti nabo balina obuvunaanyizibwa okubeera nti nabo bakola ebyo Allah subhanahu wataala bye yabalagira asobole okubeera ng'abawejjana naye omulembe guno tulina obuzibu naddala bakyala baffe ku mulembe guno abo Allah bye yawaako obusobozi mulopalopa nnyo n'obusonga obutono bw'owaayoko kaseeta akatono oliisa famire ya bbaawo otandika kuyomba n'otandika okubeera ng'oyagala n'obufumbo obufe n'otuuka n'okugamba nti kati gwafuuse musajja mu maka gwakola kino na kiri naye njagala okubajjukiza nti mutule bakadde baffe bamaama abaatulera
bawanga yebiseera bingi ne babiranga balima ne babiranga aleta ebyokulya okuva mu nnimiro n'aleta ettooke n'aleta mawogo n'aleta limonde nga bobeeranga ebintu ebyo bituluddemu nga baali bakontributinga kinene kyokulaba nti Allah yabateramu emikisa mu mikono gyabwe ne mu bulamu bwabwe n'ekyo wasangangayo ne maama omu agamba nti nze aliisa famire n'atuuka n'okubeera nti atyobola ekitiibwa kya bbaawe. Naye omulembe guno kati kikyuse, omukyala bw'awaayoko akasente akatono n'atandika okubeera ng'aloopaloopa buli kaseera akayaana ate nga Allah yamuwaako obusobozi naawe subula okuliisaako ku famire yo. Kubanga Allah atugamba mu Qur'aani nti araaita allazi yukadzibu biddiin fadhalika allazi yad'u lyatiim wala yahuddu ala ta'ami lmiskiin. Omuwakanya enkomerero kwe kubeera nti tayisa bulungi mulekwa, ekyokubiri n'atakubiriza kubeera nti aliisa. Naye ffenna twagala ejjana ng'abasajja bwe tujagala n'abakyala nammwe mujagala. N'olwekyo Allah aba akuwadde obusobozi naawe liisa ku bantu ate teri saddaaka esinga bulungi ng'omuntu gy'aliisizza abantu be. Ibadallah, saidu lfukara walmasakin, tuyambe abanaku n'abo abeetaavu walmuhtajin n'abo abalina obwetaavu olunaku n'olwaleero. Wagunuhum ani towaaf, olwaleero tubeere nga tukuma ekiibwa kyaffe eky'obusiraamu, bannaffe abanaku tubeere nga tubalemesa tubawa ebyo basobole okubeera nga bakozesa olunaku lwaleero basobole okubeera nga tebeetoloola mu bantu nga banoonya riziki nga banoonya ekyokulya. Leero tubakuumira awaka tubeere nga tubaweereza. Naye kikwasa ensonyi, kikwasa ennaku okubeera ng'abamu basanyuka naye ng'ate osanga omusiraamu ali kwetoloola mu kibuga agenda wano na wali n'abatali basiraamu ne batuuka n'omugamba nti naye ono mbadde mayite olunaku lwabwe, lwaki olwaleero atambula bw'atyo? Kyova olaba Nabbi Muhammad saa sallama ku idi eno oba ku swala eno ya Idi lfitiri yatulalika okubeera nga tutoola ki? Zakatu lfitiri, tusobole abantu abo okubeera nga kale olwaleero lwokka tukuuma ekitiibwa kyaffe, tuleme kusanga yenna yenna omusiraamu ayambadde ekyambalo ky'obusiraamu ng'agenda atambula asabiriza. Kyova olaba Allah atugamba mu Qur'ani nti kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla, yeesiimye oyo atonde zakatu lfitiri era n'abeera ng'olwalira agulumiza Allah subhanahu wa ta'ala era n'abeera ng'azze okubeera ng'asaala swala ya Idi. Abampuliza ab'ebitiibwa nga maliza kutuba yaffe esooka, Ramadhaani eweddeko naye tekitegeeza nti ebyengere wa Mungu bikomye. Tekitegeeza nti ebiseera Allah byatussizaawo okubeera nga tufunamu emikisa, tufunamu baraka, tusobola okukola emirimu emirungi, tekitegeeza nti biweddeyo. Ramadhaani olumaze okugwa tuyingidde mu Shawwal, Nabbi Muhammad saa sallama gye yagamba nti omuntu bw'asiiba ennaku mukaaga mwezi gwa Shawwal kaana kasiyamu dahar, abeera ng'asiibye omwaka omulamba. Ezo mpeera ziyawo zitulindiridde, eyo ibaada eryawo etulindiridde. Oluvannyuma lwa Ramadhaani tuyingidde mu myezi za Hijja. Abasiraamu bangi mulina obusobozi obw'okubeera nti mwalisobodde okubeera nga mugenda okukola ibaada ya Hijja, kubanga ibaada zonna Allah ze yatulalikako yaddira ibaada ya Hijja n'agiteeka mu kifo kimu. N'olwekyo ne kibeera nga kikaluubiriza nnyo ebiseera ebimu abantu abali ewala ennyo ne Kaaba okubeera nti beeteekateeka okugenda okukola ibaada eyo, kubanga tekolebwa mu bifo byonna. Hijja ekolebwa mu kifo kimu ate mu kiseera kyennyini ekyo ekimu mwe mulina okubeera nga mugikolera. N'olwekyo oyo alina obusobozi obumutambuza okutuuka ku Kaaba w'alibadde osobola okubeera nga ogenda obeere ng'okola Hijja nga Nabbi Muhammad saa sallama yatulagayiza nti empeera nnyingi gyejja okubeera ng'ofuna nga bwe yatugamba nti bakkiriza Hijja yo obeera ng'omwana omuto eyakazaalibwa. Bw'obeera nga tosobodde mu bantu abagenda kukola Hijja, Nabbi yatusizaawo ennaku kumi ezisooka mwezi gwa Dhulhijja. Allah ze yatuuka n'okulayirako mu Qur'aani n'agamba walfajiri walayaalin ashiri, Allah yalayira ennaku ezo kumi nga mu nnaku ekumi ezo ki ekirimu? Ekisooka mulimu ekiro kya Arafa, nga mu Ramadhaani mubaddemu ekiro kya Lailatul Qadiri ate nga kyo kibadde kiro, naye ate mu nnaku ekumi ezisooka mwezi gwa Dhulhijja nga mwe mulina olunaku olumanyiddwa ng'olwa Arafa. Abamanyi bwe batuuka okubeera nga boogerako nnyo ku kiro ekyo n'olunaku olwo, abamu ne bagamba nti Lailatul Qadiri yeesinga, abamu ne bagamba nti Arafa yeesinga. Naye abamanyi abamu ne bagamba nti we biba biro Allah bye yatonda Lailatul Qadiri yeesinga, naye bwe biba nnaku Allah ze yatonda Arafa yeesinga.
nunuja atasu bonde kufuna mukisa kubira anga afune chiyocha laila tulukadiri olumu nafuna chi Allah atadewa arafanga ya misana elana yu wefu lepize naroni nako nubelega lukuitako Allah na hata kumao elana abiranga atuli lana abana kwa bata subode genda maka na kama ndikani ubanga subode genda maka wali uo kubira ango sada kango sada isrocha udhuhia ni haba silamu banji muli no muze mulu ndemi sora waka oline mbuzi omuchara ya zidabili na nene utuko lunako uro kubira anti omutu yali saseyo kwa udhuhia neno merango kodo wala elano sindika mchara wake ndeku mzigiti asimbera ini ngana yano nyaka afukiro noberanga tokumye chitiba cha mchalo yo nolacho tuka sabanti mubere mu bantu abeteka teka okubera anti namwe musala udhuhia oberengo mchalo mukumira waka ngato kumye chitiba che asobola okuberanga awangala nabana be ngali mirembe eranga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti wa inna lil mudahi likulli sha'rin hasana oyabasa zechi solo buliko yakali tusurecho afuna mwempera. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar wa lillahi alhamd. Amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yakul rasul sallallahu alayhi wa sallam man salla alayhi salatan wahida sallallahu alayhi bi ashar marra. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد.